bakozi mu disitulikiti wakiso achomedde nnyo abalambuzi b'amasomero eruddeyo olw'okuzingira emikono nga bakontrakita abaweebwa emirimu egy'okuzimba amasomero ga gavumenti bakola mu ngeri yakanaggweramu eyo. Bukenya okangula ku ddoboozi abadde asisinkanye abakulu b'amasomero ag'obwannannyini aga primary ne nasare n'aga gavumenti ku ofiisi z'ekitebe ky'abannyini masomero mu wakiso ekya Wakisha n'asaba abalambuzi b'amasomero okukola omulimu gwabwe. Kwa chikuwata kubalambuzi bamba sumero kwa inspectors bale menga koma mwe ofisi zaba headmaster na ye bagende mumaso bagende ni mbisulobi ya abana bagende mkabu yonjo za abana bagende mumafumbiro bale abisumero liyondaliyonda nga bali inspectinga ilanga lila vikabulonji netuogera nekubiyo kuzimba wawa o mulimu kukule wanga kwa kuzimba kizimbe chuna kusumero kwa supervisor asoka wino kulaba ngoteka ya wamanyi buolaba nga walo o muzimbie na contractor kutusindi saa kule chintuwe chichamu then ngo reporting eno ku district fenga tusobola okumuterezo okumuteko bulungi mu nkola. Sentebo wa district wa Kiso matialo wangapuani kawanja jide government yongide kunsimbi ezwelezebo wa Kiso masubulo kuzimba masumela agamalaba izi iraba wano mugote koguli masumela insanji zino kizibu ekisoka abaana yenkana bakubisaamu emirundi ebi kubungi kubaliwo atenga ebizimbe ne furniture desk na bilichimu yote byeyongera kakati bw'otunuulira obukugu bw'abatusomesa kyebagamba abaana abo bateekwa okubanga ne ratio yennyini wakati w'omusomesa n'abaana tekyakola kuba abasomesa nabo tebeeyongerako bungi mu classroom abaana tebajyamu abalala batuula okumpi okuliraanira ddala blackboard. Ya kulire byenjigiriza mu disitulikiti wa Kiso Frederick Njinobe agambye nti ekigendererwa eky'okusisinkana abakulu b'amasomero kwabadde kwogerako nabo ku nsonga ezitali zimu ezikwata ku masomero ne naddala empisa z'abaana n'ebirala ebiringa ebyo. Abaana okuva lwebaagneeka mu COVID emyaka ebiri baakomawo mu masomero nga empisa zoonoonese nnyo. Tulina abaana abaafuna embuto nga bya COVID abamu ne bazaalira mu COVID ne bakomawo ku masomero omukulu w'essomero tasobola kumanya nti omwana yazaala oba teyazaala naye asoma ne banne. Nga twagala kwogera n'abakulu b'amasomero bano bakole program n'enteekateeka bukya bwe tugenda okugenda nga tufuna ttiimu ezigenda nga zisinkana abaana mu masomero n'okwongera okwogera n'okuteeka amaanyi ku guidance and counseling. Akulira abalambuzi b'amasomero mu disitulikiti eyo Wakiso Tom Kasule yakubiriza abakulu b'amasomero bafe nnyo ku mwana w'obulenzi kubanga ensangi zino bamulekeredde mu bintu bingi. Minister wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda ingidde mu nkaayana z'ettaka wakati w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bintu ebyali eby'abayindi ekya Custodian Board n'abakadde ababiri abadde babeera mu bitundu by'oli Kampala ekyavuddeko ebintu byabwe okukasukibwa ebweru mu ngeri yagambye nti yagoberedde mateeka n'ebiragiro ebyateekebwawo omukulembeze eggwanga. Abakadde Samuel Muleme ne mukyala we Esther Muleme Kiyingi onaku lw'eggulo baakiguddeko banyondo bakooti be bakasikidde ebintu ebweru nga bakolera ku kiragiro ekya Custodian Board wadde nga kino kyakoleddwa ng'omubaka wa gavumenti mu Kampala Amina Lukanga teyategeezeddwako ng'ekiragiro ky'omukulembeze eggwanga bwe kyali. Abooluganda bano bakyasobeddwa era baasuze bweru ku lubalaza oluvannyuma lw'okwekubirira enduulu mu ofiisi ez'enjawulo ne batayambibwa. Hajjat Minsa Kabanda agambye nti kyennaku nnyo nti amaka g'aba Muleme gamenyeddwa mu ngeri etagoberedde mateeka kwe kusuubiza okugoberera ensonga zino. Kuba famire ngimanyi ebadde wa myaka mingi tubadde nga tunoonya obululu nga tukisangawo era mbamanyi ddala sigga nti babandagabulazi naye tuvumita ba court brokers n'ebyabadde nga se baabadde batula ne bagamba ogendawa naye emyaka gyamaze mu nnyumba ekisukka 20 kubanga bakasukira batyongembwa kibi nnyo era kibi ddala otherwise abantu kati enkuba ebakubye waliwo bulina ebintu byombi byobufudde n'abenyini bulamu bwali buli mumatigga kuba omukazi nga bwe yakabye tubazi gyayinza kulaga mukyala mukulu awazaalidde abaana be nga babadde ebbanga lyonna n'omwandi we naye nga bano abantu bajja ne bakusaba ku brokers okukasuka ebintu wabweru nabo tubavumirira olusamu babeera banene abamu babeera bayindi nga bawadde abantu ssente babayambeko naye nga ngenda kugendawo ndabe eddala ki ekyatuseewo. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Veronica Nanyonda alabudde bakontrakita abakola emirimu akasoobo n'abamala geekolera mu disitulikiti eyo nti baakukwatibwa ku nkoona. Mubaraka Sibufu Junior Kagatuwe.
Okwogera ebyo Ombaka Veronica Nanyondo asinzidde buwenda mu ggombola y'e Butenge Bukoma Nsimbi mu kutongoza amazzi ga ttaapu disitulikiti ge yawadde abatuuze mu bitundu ebyo. Nanyondo Veronica agambye tiwaliwo abamu ku bakontrakita abakola emirimu akasoobo, n'ategeeza nti ekyo tekijja kugumiikirizibwa kuba abo bakosa abantu abaliganyuddwa mu nteekateeka za disitulikiti. Buyungo Dennis omukugu mu by'amazzi ku lwa disitulikiti agambye nti disitulikiti ekola ekisoboka kyonna okulaba ng'amazzi ga ttaapu gatuusibwa mu bitundu gye gatannatuuka, n'ategeeza nti ebuwenda amaka agasoba mu 15 abaayo basabye dda amazzi gano ekiraze nti obwetaavu bubaddewo. Bwatyo ne yeebaza kampuni ya RB mu biru abasobodde okuzimba amazzi gano gatuuse ebuwenda mu bbanga ettono ddala. Bwataddeko public stand pipes 3 nga emu eri Kawoko Kikawa A, ndala Kawoko Kikawa B, dende ndale town Buwenda. Era agogo gatongozeddwa contract eno yali ya kuraninga emyezi 3 nga ekituufu contractor ajisiza mu bwangu. I believe maybe ala 20 bisobola okuganyulwa. Nakato Shakira Kalumba nga ikansala wa Butengalulo ku lukiiko lwa disitulikiti bwatyo yeebazizza disitulikiti okuwulira okuwanjaga kwabwe n'esobola okusitukiramu ku ky'okubunyisa amazzi amayonjo. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Omwami wa Kabaka wagombola mutuba gumwenda kisunga muchagwe mulongo wa Swa Henry bakulu mpaji no myuka we Ronald Sekamate batu uzidwa mbotongole no kwasibwa no kusabibwa babere ekyokulabira kiri abantu bakulembera basobole okuuma ekitibwa kya Kabaka. Omukolo gw'okutuuza abaami abo gukuliddwa omyuka wa Sebwana omwami Kayungo Vincent akiikidde minister of government ezebitundu ekitibwa Christopher Bwanika. Mubaka bwe akuutidde abaami ba Kabaka abatuuziddwa okukoma okwenyuma nga baweereza Obwakabaka bwabwe. Ono era alabudde abatongole okubeera abeegendereza ennyo nga bateeka emikono ku biwandiiko by'ettaka beewala okwenyigira mu mivuyo gy'ebbattaka. Ssaabasajja Kabaka ayala bantu kati abatongole bwe bataakunga bantu be kubeera bangi kumanya nteekateeka z'Obwakabaka kiba ekintu tekijja kutambula. Awo nno nkubiriza abaami ba Ssaabasajja Kabaka abatongole basobole okuba abanyiikivu mu kwewaayo nga bakola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka, basobole okuweesa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa mu nneeyisa, mu nnyambala ne mu nkola y'emirimu. Omwami wa Kabaka w'essaza Kyaggwe Ssekiboobo Ssaalongo Elijah Boogere akuutidde abaami okukolera wamu nga bawangana ekitiibwa olunna abantu be bakulembera babayigireko. Tuli mu kukulembeze mwe bitukulembera mutwanguize obukulembeze bwaffe. Naffe ababakulembera Kabaka yasiima n'atuwa obukulembeze, ate tetwagala kufuuka bakiwagi, ate tufuuke ekizibu gyemuli. Tutwale ensonga zaffe zizigwani kugenda ow'omuluka waabanga akaluubiriza bakulembera ow'eggombola waali. Omuluka guliwo okuluka ebyo ebizivudde mu butongole ow'eggombola n'abo n'agombolola ebyo ebigombaganye, bw'amala obigombolola n'abisaza n'abitwala wa busaza. Omulongo wa Swa Kulu Mpaji oluvannyuma lw'okutuuzibwa asuubizza okutwala emirimu gya ggombolo eyo maaso era n'asuubiza nti wakutandikira kubangula bakulembeze banne. Ssentebe wa ggombolo Nakisunga mu gavumenti wakati Mubaraka Ssekikubo yeebazizza nnyo abakulembeze b'Obwakabaka mu ggombolo eyo olw'enkolagana ennungi. Eyaliko RDC w'ekyotera Haji Dumba Moses Nate akomeziddwa aziddwayo mu disitulikiti eyo addemu okuweereza emirimu gya president era essaayo naba akuddamu okumukwasa ofiisi. Sozesa Kimpirwazi y'abirina. RDC Haji Dumba Moses banakyotera gubakazaako owaffe yakubye essama n'akoma mu bintu oluvannyuma lw'empapula okumutwalako mu disitulikiti erwengo, ate yo n'atabanda layo ne bamutwala mu disitulikiti ey'erubanda ng'eyo gy'avudde n'akomawo. Abamanyi okutaputa ensonga bagamba nti RDC Haji Dumba Moses yali musaale nnyo mu kukwata ensonga z'ettaka lisango be ng'era kibadde kikulu nnyo okumuzza okumaliriza ensonga zino. RDC Haji Dumba Moses mu disitulikiti eno ekyotera banakyotera bamanyi ng'omusajja akola ensonga ze ezizo ku bubwe nga n'emu okugema COVID-19 okwaliwo disitulikiti ye y'emu ku ezo ezasinga okukola omulimu guno ng'era kaweefube ono yamuwoomamu omutwe. Ye Apollo Mugume nga ye RDC aliko mu kiseera kino bwe tumutuukiridde agambye tinaye amawulire agakyagawulira mu nkubo, kyokka n'agamba nti waafunira ebbaluwa entongole
nge inaje mugabo kugenda yajja kuzingulamu enguza agende kwata inza kujemera bakamabe ye omuyuka wa RDC ona alikokati ajati mpala nyibosa ye takwatiddwa akongera kigambibwa ntono yagenda okola ne Haji Dumba Moses kula CBS FM radio yobujajja nze sose chimpirwazi chotera Ekitongole ky'obusitamu eky'obwannakiwa kye House of Zakandi War of Uganda kisanyukitse nnyo olw'obujjumbizi bw'abatuuze mu bendobendo ly'e Masaka bwe batadde mu kudduukirira abaana n'abantu babulijjo abatalina mwasirizi. Aba House of Zakandi War of Uganda babadde mu disitulikiti y'e Kalungu ne mu kibuga Masaka nga balambula amasomero n'abantu kinnoomu abakolagana n'ekitongole ekyo mu kuyamba abaana abatalina mwasirizi nga bayita mu nteekateeka ya Drop a Coin and Educate a Child. Ne bagamba nti programu eyo nga bayita mu programu eyo ebeera ku CBS FM radio obujjajja buli lwa mukaaga ne ku Sunday ku makya abatuuze mu bendo beri baddukiridde nnyo ensawo eyo bayambye okuweerera abaana abawerako. Sheikh Yahya Mustafa Kalungi akulira ebya ddaawa mu House of Zakandi War of Uganda abadde Kalungu ne Masaka n'ategeeza nti ekitongole ekyo kyakutandika enteekateeka mu Greater Masaka eziyamba okusitula embeera z'abannabuddu naddala mbyenfuna nga bakolagana n'abakulembeze mu kitundu kyabwe. Naye ate era tulina n'enteekateeka nga House of Zaka okulaba nti tubangawo enteekateeka ey'okulaakulanya abantu mu bitundu eby'enjawulo naddala nga mu Masaka nga tuyita mu bakulembeze baabwe ab'enjawulo era tujja kusaba mwenna abali mu bendobendo lino ly'e Masaka okuba nti tukolera wamu ne House of Zaka of Uganda tulabe nga tusobola okusitula ebyenfuna by'abantu. Dr. Ibrahim Matovu atwala ebyenjigiriza mu House of Zaka War of Uganda agambye nti abayizi bangi abakuze mu masomero bazemu n'empisa nga abamu bazze n'empisa ensiwuufu ezinza okubaleetera obutamaliriza misomo gyabwe bwatu kwe kubakuutira babeere bawulize eri abasomesa. Olw'okuba nti mumaze ebbanga lingi mu COVID abamu abawala muyize emize lesbians abalenzi you are gay kati ebyo byonna bireese obuzibu nazo zonna ezo mpisa ki mbi. Enkaana z'ettaka ezeyongedde mu ggombola y'e Bukula mu disitulikiti y'e Kalungu zitiisizza abakulembeze mu ggombola eyo. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru kagatuwe. Bazadde Kaweesa ono nga ye ssentebe w'eggombolola eno ey'e Bukulula ategeezezza leediyo y'obujjajja Kavumbeeza Mikutu nti mu kiseera kino ekizibu ky'enkaayana z'ettaka kye kisinga okubabwe by'omutwe nga bba abakulembeze mu kitundu kino eky'e Bukulula. Bazadde Kaweesa ategeezezza nti ekisinga okwennyamiza enkaayana zino okusinga ziri mu baaluganda nga bangi ku bo bakaayanira ebibanja kyagamba nti kiviiriddeko famire nnyingi mu ggombolola eno ey'e Bukulula obutabaamu nkwatagana nnungi. Nsanze mu zibu businga mungi mugombola wano nti ebizibu byensanze wano okusinga ddala bya family nze nkubiriza abanaye family za fezono zono ezisinga obungi tuzemu ekigambo kye bayita baba busange nge ekigambo ekyo baba ekigambo baba kiza omutima eri aba mu family mu bano mbo n'abantu abalala basigadde n'ekigambo ekyo kiwedde mu family za ku CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Banda finecho, ge mawuliro okuva mu bitundu bya Buganda tubagala nnyo mwebale nnyo okuliriza.